okwebaza Katonda nga tubasaasira olwa mukadde waffe ono awummudde. Bwekiba Katikkiro, tukusaba n'obuwombeefu tusse obubaka eri nnyinimu nga tumusaasira olwa musajja we ono omuweereza we awummudde. Tuzze okumwebaza olw'obuweereza bwe obutabadde bwa bulijjo. Abadde musumba, omusumba omulungi. Tetwawulirako ddoboozi lye nga lirimu enfuufu ng'endiga ze zirumbiddwa. Era bannaffe aba Orthodox family, ono tabadde wammwe, abadde waffe, era tumwogerako ng'omusumba waffe. Tumusaaliddwa nnyo, naye tumwebaza kubanga obulamu bwe abadde musomesa, abadde musumba. Ne mu kufa kwe asigadde mugatta era nga atusomesa. Nawo we tuli, lubaawo lunene oluyimiridde nga tusoma nti ne bw'okola ebifaana bitya, ne bw'odduka n'oyita ewaka, era okomawo wa Mukamawo. Mukadde waffe ono tumwebaza okutuyigiriza, era twebaza Katonda. Njala kumaliriza nga neebaza Orthodox Church olw'abaana bammwe betuweereza nabo mu bwetoowaze mu buweereza buno obwaleebuleebu ow'ensi. Onabuthe Kikubo Theodro, ate nobono Helen Nakimuli Omusese. Abaana bammwe abo ffe batukola bulungi nnyo, era mbakakasa nti ekifaananyi kya Eklesiya bakiggyeyo bulungi nnyo mu buweereza bwabwe. Tubeebaza ne tubasaba nti nga mutuwaddeyo batono nnyo, mutuwongereyo abalala, kubanga abaweereza abo balungi obwenkanidde awo. Twagala okusaba nnyini ggulu alamule mukadde waffe ono obwenkanya. Nasabiddwa nga nva waggulu okuyita n'obuwumbi President wa NUP ajja akubagize Eklesiya. Mr. President.